Omuyimbi wa Kadonka mu Hassan Ndugga mu kaseera ng'akyagenda maaso n'okwewozaako ku bigambo ebigambibwa nti yagenda maaso n'okuba ng'abulankanya ssente ezaweebwayoko ng'obuyambi eri omuyimbi Alimpalunalundi ne banne bwe bagenda maaso n'okuba nga bafuna akabenje akaviirako n'omuyimbi Red Grace okuba ng'alugulamuko obulamu. Kakati nno waliwo ko amawulire amalala agabaluseewo omukulu ono ng'agenda maaso n'okuba nga yeewera n'okufaafaagana kw'okuteekooteeka n'okuba nga atiisatiisiza oyo yenna agenda maaso n'okuba nga ayingirira amaka ge titagenda kuba nga akoma ku ekyo wabula n'okumutuusaako k'obulabe nandi kino okumutta. Nkujjukiza nti omukutu gw'ogenda maaso n'okuba nga olaba oba nga otulabirako gwa MC Mayor Live weebale kuba nga okyagenda maaso n'okuba nga otugoberera ffe twewayo okuba nga tukutuusaako amawulire gonna naddala agakwatagana mu entertainment sector okuba nga tugakutuusaako ko wano wennyini wenkonera wali eri awali subscribing okomenting oliking osharing ate teweerabira n'akadaawo oba ng'ogenda maaso n'okuba nga okonawo ensonga zitambule bulungi nnyo. Hassan Ndugga lwabadde olwo nga waliwo ko munnamawulire yageze maaso n'okuba nga ate amukyaza munnamawulire gwe twategeddeko ng'akolera TV emanyiddwa nga BTM yagenze maaso n'okuba nga amukyaza wabula mu kumukyaza gwe munnayuganda mpuliriza yabadde amuggyako ko interview ku bimu ku ebigenda maaso n'okuba nga ate bitambula. Jjukira nti omuyimbi ono mu kaseera ke kamu okuva lwe baava ku kalenda kyategereka nti ono kivulu kye kyakola kalenda ebyaddirira byali byakuba nga ayawukana ne manager we gwe baludde nga bagenda maaso n'okuba nga batambuza emirimu gino egya industry nga kigambibwa nti ono oba oliawo balinamuko obutakkaanya naddala mu byensimbi bwe bagenda maaso n'okuba nga bafunamuko era ekyaddira Hassan Ndugga kuba nga aba ali awo amwabulira. Manager ono amanyiddwa nga manager Dudu era mujjukira mu nnyimba za Hassan Ndugga ng'agenda maaso n'okuba nga amuyimbamu nti Dudu mpende ku yange mujjukira ennyimba ezo bw'abadde atera okumaliriza abadde atera okuba nga amwogeramukko naddala mu nnyimba za Hassan Ndugga. Kakati yabadde manager we oluvannyuma kyategereka nti ono ng'amaze okuba nga ava ewa manager we yagenda butereevu n'afuna manager omulala amanyiddwa nga manager Nigga era ennaku zino agenda maaso n'okuba nga atambuza emirimu ng'amaze okuba nga ava ewoono amanyiddwa nga manager Dudu. Jjukira nti manager Dudu bwe yavudde ewa Hassan Ndugga butereevu yagenze n'abakagana n'omuyimbi omulala amanyiddwa nga Baby Dew owakawanga era ng'ennaku zino batambuzako emirimu. Wabula ekirala ensonda endala bwe twagenze maaso n'okuba nga tunoonyereza okusinziira ku manager Dudu n'abamu ku abo abamuli ku lusegere bagamba nti ensonga eya kalenda si yokka yagenda maaso n'okuba nga ebaawula wabula waliwo okukola ensonga endala egambibwa okuba nti ono Hassan Ndugga ate yakoma ku kyakuba nti oba oliawo yayinamuko embeera y'okwagala akasente akanjinjiko wabula kigambibwa nti yakwata mu nvaaze otogera ku nvaaze nti waliwo ko oba oliawo obukuubagano obugambibwa nti yali alowoozebwa okuba nga ayagala muka manager we ono manager Dudu era ekyaddirira nti manager Dudu olw'obusungu mu busungu obungi yakoleramuko ensobi ezaabaletera okuba nga tebeeyongerako mu nsonga za business. Kakati munnamawulire ono yabadde agenda maaso n'okuba nga amubuuza kino kyatambudde oba kyagenze maaso n'okuba nga kikyamula oba nga kijjako ko omuyimbi Hassan Ndugga n'anyiiga nnyo twa next okuba nga amulabula n'okumugamba obutaddangamu kubanga amubuuza bintu byefaananyirizaako bwe bityo kasita bibanga bikwatagana butereevu ku mukyala we okusinziira ku Hassan Ndugga. Mukyala we Hassan Ndugga ategeeza nti mukyala we ensi yonna emumanyi era ng'oba oliawo n'ayogera n'amannya ge nga ye Nalubega Madiina n'ategeeza nti ensi yonna emumanyi kale buli kintu kyonna ekiyinza okujja mu kkubo lino eriyinza okumuleetera okwawukana ne Nalubega Madiina agakawa mu ggulu Hassan Ndugga yagambye agenda kutta munnamawulire yenna agenda okuba nga ayogera ebyensimattu naddala singa biba biyinza okuviirako oba oliawo okumuleetera okwawukana ne mukyala we ono gwagenze maaso n'okuba nga amujja wala ne bagenze maaso n'okuba nga bayitamu. Guno si gwe mulundi ogusoose. Hassan Ndugga kimanyiddwa nti omu ku basajja abagenda maaso n'okuba nga abarespectinga n'okuwa mukyala we ekitiibwa era emirundi egisinga bw'oba omwagalako byonna by'omwagalako byonna olina okubikola ng'oli mwegendereza nnyo nga totaddeemu oba nga toyina kyokoonyeeko kasita kibanga tekiyina bwe kiyinza kuba nga kyaffectingira oba okuyingira mu makaago oba okusanyawoko amakaago. Era ekyaddiridde interview yagenze maaso n'okuba nga of course ng'ekomaawo kuba Hassan Ndugga yasunguwadde nnyo nnyini ddala n'amutegeeza n'amugamba nti ebyo byagenda maaso n'okuba nga ayogerako nti simanya Dudu yamwagalira mukazi we ebikoze bitya n'agamba taddamu kubinyegako wadde era n'amulabula okukikomya bunnambiro kabe kasinge singa agenda maaso n'okuba nga akyongerayo kiyinza okumuviirako obuzibu oba oliawo bw'ayinza okuba nga ate agenda maaso n'okuba nga tajja kwerabira ennaku ze zonna. Kitegeeza nno kibeere ekyokuyiga era bannamawulire bonna emirundi
egisinga nga tonnaba kubanga interviewinga muyimbi emirundi egisinga ndowooza oba oliawo kyandikoze nnyo amakulu okusooka omubriefingamu on which issues zogenda okubanga ate oba oliawo omubuuzako okusinga okuleeka nga ali mu kamera ayinza okukuswalizaawo n'ebirala bingi nnyo tusobole okubanga ate oba oliawo tulongoosa omulimu gwaffe ate ne betugenda mu maaso oba bagenda mu maaso n'okugibwako kamawuliremu abayimbi ba stars n'abalala ndowooza n'obutasiiwuka nnyo mpisa obutagenda nnyo wala nnyo emirundi egisinga bw'olaba kiri kikunyiziza oyinza okibuuka n'okivaako nogaa ekyo tukireke munamawulire ategeera n'aba ng'agenda maaso n'okuba nga akibuuka ne mutaleka kuba nga ate muwanyisiganya bigambo oba oliawo ebyefaananyizako bwetyo kale ndowooza tugenda kubanga tosukka wano yonna gy'osinzira okubanga ogenda maaso n'okutulaba nkusaba ekintu kimu subscribinga likinga ate ogenda maaso n'okubanga osharinga n'okutegeeza muno nti wano wokkawoka wogenda ng'okufunira bwino omukusi gw'obadde togenda maaso oba gw'obadde genda maaso n'okuba nga tonnategeera ate nsusse wano